Obulwadde bwa siriimu obwongedde okusenkenya abantu mu disitulikiti ya Bugiri bwongedde okuwanisa abaye emitima bwe batu ne balaga ebibuviiriddeko okweyongera. Abatuuze ku kyaluma wange ekisangibwa mu ggombolo y'ebuwunga bagamba nti ekiviiriddeko obulwadde buno okwongera okwegiririza mu kitundu ekyo bye bikolwa eby'okusikiriza abakazi ssaako obwenzi obususse mu bantu. Uganda mwanamwana agali fishing communities. Nagasinga incidence ya AIDS kubanga abantu batambula lwadde. So abamu twandibasabye nti tibefuge kubanga abakyala abasinga obulwadde obubaganaaka ye abamwende tatambwire aye nga omwami yali bize mu kyalo kyonna kyonna buli antu mbu amaanina. So tukusaba abambi nti beireku baconcentrating ku bakyala be balinabo. Sharifa Nakaibale ow'emyaka 22 ng'abeera mu kitundu ekyagamba nti afuna abavubuka abawera ddala bamusaba omukwano buli lukya era nga bano bw'abagamba nti mulwadde w'akawuka abasinga tebakkiriza era nga singa teyeekomako bangi beyandisiize. Naye bwe mbasigambye osobola okimanya nti nina akawuka ka siriimu era kati mazinako emyaka 20 kukyanga bankebera era ndi ku ddagala. Omukaifuwa okulwanyisa obulwadde buno Reverend Paul Nyende omwana enzalo w'omukitundu ekyatandisawo ekibiina ekyobonnakyewa ekya Rwan kino kitandise okubangula abantu ku ndwadde ya mukenenya. Bulijjo mu kyaki abantu baali beeyongera buli lwa Sande bamulekwa ne bannamwano nga basaba obuyambi. Ekintu ekyo kyampitirirako kubanga abantu abo baali bangi ate nga kyaki tesobola kubalabirira bulungi. Ennaku n'ebeera ku mutima gwange bulijjo. Kaakati bwe natandika okulowooza niŋŋamba lwaki tetuvaayo na kintu ekisobola okuyamba abantu bano. Ono abantu bano bonna asazeewo bagabira entandikwa ya mbuzi zinusu Bulaaya ey'ensumbi 13 batandika okulunda ng'omukolo guno okulembeddwamu Sipiika wa Paalamenti Sipiika Kadaga. Ivan Lubega yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.